kaneba ze kojange mataya simpuga kubanga na yao uweleza na wese chitiwa entebe yorudo rufuga ya government era wese ze chitiwa uwe mpi uvaka mwapale meja wese ze chitiwa Obukulembeze tumukola mu ngeri za njawulo. Ndoza onalebo kasolo yakyogedde. Waliwo mu bukulembeze nga baagala kukuba sekitulege. Mwe bali, omukulembeze anyumirwa sekitulege. Omanyi sekitulege waakubirwa abaana tebaggwawo. Waliwo omukulembeze alondoola ensonga. Abantu ne bakunukkira bamulengere. Kubanga aine ensonga gy'ayanja. Obukulembeze si kazannyo n'ebyobufuzi si muzannyo. Kubanga ebyobufuzi ebibi bitta amawanga. Bitta abantu. Twagala abakulembeze abeewa ekitiibwa. Kubanga yeewa ekitiibwa yagobererwa. Edda wabangayo abasajja abazannya obugologoosi. Nga bagenda n'abantu bwe banywera omwenge olw'eggulu ne basuka obugulugusi abantu ne bakuŋŋaana omukulembeze ow'engeri ng'eyo naye asobola okubeerayo naye mu abaami ba Kabaka sitwagala bakulembeze nga muli awo muzannya bugulugusi nga mulina emiramwa gye mulondola egitegeerekeka gy'osobola okwogera leero n'ogiddamu n'enkya nga tokwatiddwa nsonyi Nze mataya simpuuga bwe mbadde mulamu. Era nkakasa nti na wano bwe baamutadde entebe yajja gibugumya agiweesa ekitiibwa. Naye bannabyabufuzi abalala nammwe mbeebaze muli ne minisito teyeekweka Kabaka nze buli wembeera abeerawo nammwe mwenna. Tetwagala bukulembeze beekweka Kabaka weekweka Kabaka kati gwe. Bakuzaala mu kitundu teri Kabaka. Abo abantu bange ni kyabeekweka Kabaka. Butiitiizi bwange biki? Ki ekigenda okulya? Otidde okutabaala gw'asigadde kakino akulekawo. Awo nno twagala abakulembeze mu Buganda. Oba oli munnabyabufuzi, oba oli mukulembeze wa ddiini. Oba oli mukulembeze wa kikula ki? Teweekomoma nsonga za Bwakabaka yimirira ne Kabakawo ekiba kibeera.